Subscribe to the final channel. It is the final channel. Zanera said SPV graphics. So nakurayo tukomione so ya mana mulezi Tata Sam. Tata Sam ono nebafana na gamba antivaku ativwa elani batevwa mkarantini. Gestore jina kwa doo nako radio. Ama ulide waliwo munange ya gampereza ero muku bana babera ku final channel nga balaba. Ya ngambie Zanero chota naba kumanya Tata Sam ya kuatidua elana ye alimkarantini. Nakurayo mfunye ukakafu. Wa video nga Tata Sam aliwa mneziza bafana ira wotunula bulungi mu video labe ekigambo mabegere receptionist oba reception okirabe ekigambo ekyo nga bafana akuza birthday ye naye eno eyo mulundi guno yamusanze ali mu quarantine oba self isolation mu hotel naye ekyennaku tewaliwo kubano ali mu self isolation kubanga nga bwobalaba bali emmere we basanyuka we banyumya kwe gamba oli wabanga yafunye obulwadde ayabajja busiiga buli muntu amulinanye era mu hoteli awo gwe bali singa bajjane bakeberawo komunga mulwadde kitegeeza abasajja bano bonna baba bongerayo ennaku zaabwe mu lockdown yaabwe oba mu karantini yaabwe akatambika kano kanga kuwe John Nagambie, komedi wo musajja ono simulaba. Naye omusajja alabika alina mu komedi mukulya sebo. Alina mu komedi mukulya. Ate bulijjo waliwo filimu zendaba ne ngamba pati y'okulya senga bajimba. Naye omuntu yenna alina yo video oba filimu ng'erimu pati y'okulya bambi njisabira omusajja ono Tata Sam. Era katubasabire basobole okumalako karantini yaabwe eyo gye bateekawo gye beegendamu oba gye babateekamu. Nga kigambibwa nti bali bava Tanzania era ndoza gye bali bava kubanga naye kyewunyisa abali mu self isolation bali kupate tosobola kola self isolation ate noleete emmere nga Tata Sam wali awakiri ayita mu kisenge najjalaba ku mmere eyo kiddala kyemugamba geega amawulire agaliwo esaawa eno ngali tukola 2-in-1 oba 3-in-1 katweyongereyo amawulire amalala gashira gashumba shira gashumba mwana mwalono azafu na dilo ezenja ulo. Hii azafu na dilo ezenja ulo. Ngabira ambasada wawe. Andoza yene Spicy Diana ekintu kino bachifunye emu. Kubawa wogamba shira gashumbo no yaliko ambasada wa Uba. Hii ambasada wa Free Sale. Ambasada wachi. Ambasada wachi. Wawo wachi company chache yali alanga. Echenja ulo. Niyenga kati amawe ya gari uo. Mwana mwalono ye wangu lide okubeera ambasada wa brand ambasada wa Yokuku. Yokuku mwabata jimanyi nkoko nga olaba yugachiki oba enkoko yebere parking obulungi. Kankweka video kakano ndozo kalaba ka video akazanye mabega nga mwana mwalono ye sainingira diru ye. Iyo kunoge nsimbi era mwena abawagizi ba Shira Gashumba
mugende nga musaba enkoko emu yokuku kisobose mwana mwalo nokulaba ntino brandi ye eyongera ko sales ne contract bajongereyo irando woza kibenga kimutambulira dala bulungi wabula contract eno ejide mu binji agenda kuba akola a series of cooking videos nga afumba ebintu ebyenjawulo oba parts z'enkoko balira afumba ebigere enchana afumba mitwe simanye mitwe gy'enkoko bajirya e oba tero okulaba emitwe gy'enkoko bajigulira mbwa simanye yadali de kumtogo enkoko osobola okuvaya ono ngamba ndi zanero zenalindi de kumtogo enkoko kubanga sebo abantu bajya nobugere e oba balya nebyenda kuba woba oli omuwula gw'enkoko kitegeeza buli ekiri ku nkoko osobola okirya tosobola kufa ndowooza agenda kuba afumba dishes ez'enjawulo oba enkoko ey'enjawulo ng'agezaako okupromotinga brand ene ya yokuku yokuku si nkoko mbi naginjiriddeko njirya kaŋambe njirya naye ssebo nange yokuku mundowooza eko musobola okujja nange ne mba ambasada wammwe kubangula nnyo enkoko yammwe n'enjirya katwala ebigamba wa tasobola oyo okulya nkoko mubulire kulya bijanjalo nakawo sibirya ndya nkoko nyama ebintu ebityo ebirungi ebintu ebityo nsobole okubawo amawulire nga malungi naye nga okusaga kuzza ebbali mwana muwala ono yasayinize contract eyo kitaawe yavaayo n'agamba wabeerayo celebrity yenna oba socialite yenna ayinza okujja n'agamba asinga Shira Gashumba Diru mu bintu ebyo bya brand awareness oba okubeera ambassador owa product ez'enjawulo aveeyo abakyala bemanyi abali mu bintu bino nabako Zahara Toto yali awo Wakanda Sugar nga ambassador waabwe ani omulala Mbabazi yani Mbabazi ambassador wa Prudential that insurance company ani omulala yes Rema Rema ambassador wa Jessa Milk ani omulala Spice Diana Italo Textiles Cavendish University Saint Victoria University abachala sebo bajide dala mu bintu bino byokubera ba ambassador abasajja tetulita nnyo banji tumanyiyo waikibenda ambassador mulungi Kenzo azena ye ambassador mulungi ne mubera mu Epas of course Epas ya kyasinza ato kufuna diru zino ezokubera ambassador bebe cool nabasajja no jebali okujja konti omukazi wa chikola ate omutekinga serious nyo kubanga abajja kuwaayo nyo bano abamba bera ambassador naye nga tebalabika nyo na ye ndoza Shira Gashumba diru zicha jamane after money after money after money money after money anyway ngatwe yongera okudamso ya feyo kusatu Dax Cartel avudeyo nagamba ye ne momo 19 baina okola omukolo gwabwe obw'okumukuba embaga momo 19 mu 2021 nga twakava mu kulonda alinda kulaba ebyokulonda bino bitambula bitya alabe oba emirembe weegiri asobole okuba embaga asobole okuba momo 19 embaga ababiri bano no beeyagalidde ebbanga eriwerako momo 19 mukimanyi mukozi wa BBS Telefayina ate Dax Cartel muyimbi wa gwanga kyali wange omuyerupa muyimbi wa gwanga omuyerupa oyo Bengoma na hilo akuba mbisera bine vya senyigo mukambu harabika ya gudemu kava na gamba lindako sija kusobola kufurumia tuni zange ate zile mekola kanjira nziteleka enewe na yege gama ulile agari uo simanyi maulile gote gaba de manji nyo waluo mwana mlenzi Kanyamunyo mujukira Kanyamunyo oyo Kanyamunyo chiga ambibu anti yata omukuru omu owe nguru eyo mujukira bate yali wali ku Lugogo Showground ndowoza ku uma we watu wa Shoprite yao ba game around that place wabira uko incident mwana mulenzo ono nabanga kigambibwa kube musango guli mu koti afulumye sasi eryakwate ya mukalabula erinnya no limvudde mutwe kati sina budde ulinonya woboli jukira osobola linterawo naye nga mawulire gali nti agenze nguru eyo ne yetonda waliwo obuwangwa bwenguru abantu ababeera eyo mu east wa north eyo bamanyi okugamba nti bakalicho lida babwe be babayitamu kati mwana mulenzi ono agenze nafukamira n'asaba ekisonyiwo
kugwanga lyo mukuru ono gwe yatta obaya lyakena gwanga lyo mukuru yo gwe ebigambi bwanti yamutta kati asabye kisonyiwo kigambi bwanti wokola omukolo guno abakulu b'ekikale bakusonyiwa ndowooza oba wejerezeddwa ndowooza ebbanga lyonna maasaawo tuyinza okubanga tulaba omukulu ono kanyamunyu ng'ateerebwa kubanga ekika kyabaliwo kiba kimusonyiye ng'oba aliye n'okuliwa asobola okubanga alya butaala ge mawulire agaliwo mu wiikendi okujjako nti ne Arsenal olunaku olwaleero ewangudde Premier League azeemu olunaku olwaleero Arsenal nebanga ewangudde sijja kusukkawo wano ndowooza aga mawulire gamala bumazi olunaku olwaleero muyite mu wiikendi ennungi nsigala nkugamba kantekeyo ka video kano naawe olabeko. Big up Zanel, amanya gange, nze Ashley Boni, the United States of America, nange na YouTube channel yange. Please basam subscribing, msharing, mcommenting. Yeah. Okspelling erinya yange, wembanga likuwa demo obuzibu, lili A, S, H, L, E, Y, bone lili B, O, N, N, Y. Ashley lili A, S, H, L, E, Y. Please me subscribing, emi kwano. Gwewe na ainaka video kongo ya galo kampereza, enkole rinyangu nyo. Ogenda bugenzi ku Facebook, da final channel DA, echigambo final ne channel, abiri muluzungu, nono nya waliku about, nono nyako enamba ya Warid. Kangambe Warid, yoba Airtel, 0705-8807, ebili zije waliku Facebook, ompereze ka video kongo benga nkatekayo. Sigala mbasa baba mula yo video paka yivu na guayo. Mnyambe msubscribe inge tuweze mituale kumi ejo. Na basa wa okunyamba okumfunida award. Iye ya YouTube weyo omwaka guno. Njagalo kutumila kubantu bano. Avenja ulo. Penny Tijan. Kulaba wano. Comment section. Sylvia Namutosi. Kutumide konyo. Nsubuga Osman. Kutumide konyo. Maria E. Nawe kutumide konyo. Ashley Boni, mkutumide konyo. Mwana mwala onono, aina YouTube channel ye Ashley Boni. Njaba sababu mgeende yo msubscribe inge. Aina bintu byakola ebyenja ulo. Na ye tuja kuba tutesa muko tulabe dale chitu chino tutambuza. Na ye mkutumide konyo. Mkwano gwange nyo, Angel Jordan. Sera bila Sharifa Nancha, Sweden. Sera bila Proskovia, UK. Na ye mkutumide konyo. And of course, signing out nga ngamba ne Penny Wanero na ye mutumide konyo. Mwongere okusubscribe nga kuda final channel. I'm out for now.